waliyo n'emisango emirala ena gye twaregisitalinga nga waliyo abantu abatiisatiisa bannaabwe okubawamba oba okubanyagako ebyabwe era ensonga zino zisimbidde amakanda ku ssaza ly'e Kasambya naye ne wano mu ttawuni twafunako omusango ogumu nga waliyo omuvubuka abavubuka abadde batiisatiisizza omulindi akola bizinesi wano mu ttawuni bonna twabakutte era ne bagenda mu kkooti omusango ogusembayo ogw'okutiisatiisa era gwabadde Kasambya omuvubuka gwe bayita tulina omugine Julius ow'emyaka 25 bwe yatiisizza abasajja babiri bana bizinesi e Kasambya omukulu Nsenga Richard ne Nasimwe Wycliffe twamunoonyerezaako mangu ddala ne tusobola omukwata omuvubuka oyo era kati we twogerera tulinayo mu kaduukulu kaka poliisi tumukyajinza omusango gw'obutujju.